kakunga muimbi abagora ino bayimbira akayimba kada kayimba kange nokusoboka kunyimbira yo karema munyini okanyimbira mu katono nyo tugere maso akarema deep in love I'm deep in love never yako ako kenyini kenyimbi yako okay thank you so much for nantume afanda nyoko mukoro mchana nantu eh so wali bulunji ya we bale kunyuma kale sabo ngo muchala muimbi munno sabo bakabowereza muchala rema na makula Obaka bwe muweleza mwagaliza birungi mwagaliza mikisa mu bufumbo bwe azala azala azali okay yes mwagaliza bula mwabele bulungi no mwami webe ya gale yeah checho webe le kunyumalia kuzika makeup makeup mukolede wa naya okay yes okay tuanza nyonya kale sawa okay yo mchala ye Maureen Nantume yo mukubali ku mukolo guno there are so many guests coming around bacha ali banji bacha ja tushageza konyo kubanga tubetegereza they are very smart There are very many abagenya bali mubina chenda musanvu almost bebayite ku mukolo guno ogwa Rema na Makula nga yanjula omukulu Hamza Sebunya they are very smart bala bisebulunji bana bachala kali tuchali wofu kwanga tubawereza mpola mpola tuchali kugana lifestyle obufumbo sibwangu atera obufumbo sibuzibu Obufumbo gwo bufula gwo mchala gwo bufula obwangu ate gwo bufula obuzibu. Buli roga matogena bufula obuzibu era bukuzibu walira. Nebo we wala ebi bufula obuzibu ebizibu tebujja kuzibu walira. Ya. Kwenza nyonyabo. Kale sebo. Ye mchala Irene na Matofu ono ayomu kubega se ku mukolo guno. Erebi gwa byatulide mbiulide nyo kubanga maze banga nga afumba abade mchala mufumbo ewa Geoffrey Rutaya. She knows what it means by being a mufumbo. Ze wa semane otukwana bi organic atenge diga wiki lifestyle abera ku kamera nga Si utalo simpale na kubanga kisanyusa obukibante kimbadde ke kisanyusa Rema atanga nekezo mukwanu gwale mu mwagaliza kisinga musanyusa nekimuvira mu birungi Subira muri mugosibo buzibu kubanga kati kiri kitoneke era jja kuzana abantu boli awa bayimbi suira bali mulese ekyo muzeyi nadamu na kitereza ne baboneka na yimba ne naberanga mufumbo omuyimbi kubera abantu bayina nga bafumbo nga te bayimbi era nga te bayina buzibu ese mukwano gwa Rema amusanze mulungi amusanze taliko bbala era mukume bwatyo nga taliko lubale lwonna bazala abaana basanyusa nabo beyagadde mufumbo bwabwe kalisa oyeye mukulu amayinja gomulabyeko okubanga tusako byatusako ajireka boda boda bwe kutobeguli anze wasoma tusinza ku mukolo gwa Rema obanga tukutusako abantu benja labo kutuseko ndabira ko kwa bana ya munyango okay Okay.
Oli kuti mchihamu za timurema. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.